Okay, social media kuliko ebigambo bingi nnyo amakya g'olwaleero naye tutabisi embuuzo ono mukyala yaani Jennifer ngambye toweebuuza kyokola saagala nze naye ngambye tekisi abadde wano ng'agamba nti gavumenti eriku kubaawo nekyekola kati kyokka tulabe ate ani yakyogeddeko omwogezi wa poliisi Onyango kye yayogedde ku nsonga eyo katukiwulire. Ye Gloria ye mwenyini yagikola natandika okusaasanya oba waliwo yagenda nakwata obutambo obwo nga tategedde natandika okusaasanya. Oyinza okusanga nti ye Gloria bali tayagala kukola ki bino bisaasanye naye tomanyi abantu waliwo abantu abamu ab'emitima emibi kano twakiguddeko ono oba mu kuyimba abadde agenda kutuyitako katumukole bweti ebyo byonna biri awo kati okunoonyereza kwaffe egenda kuzuula ebyo byonna oba Gloria yabikoze oba siye singa ye yabikoze waliwo emisango y'okukozesa bubi computer and pornography act oba siye yakafuluma ajja tunyonyola tujagezako okulondola ani yakasasanya ki akatambaako oyo naffe tujamufuna oba waliwo akatambi kyokutte nga bya buswego tobisaasanya singa obisaasanya manya tomenya mateeka oyinza okuka recordinga n'osigaziza naye singa ofulumya eyo producing ejja kubanga omaze okukisaasanya.